abawagizi bawe nnyini okudduka emisinde nga baddukira wa Bobi Wine kati gwe balaba ng'omununuzi. Kitegeeza emisinde gyakutwala miyitirivu nnyo. Atandise okukusuuza eminyira. Ekyo gy'olaba eminyira engiyiika giba gya bulabe nnyo ku bulamu bw'omuntu. Egyo eminyira egiyiika mu kaseera kabeeramu ako ng'adduka yeetaasa ekibabu ekijja. Giba gya bulabe nnyo eri obulamu bw'omuntu era ogyegenderezanga nnyo. Kakati nga bw'olabye abantu b'ettolo kansooke katini nnyo mbaomusindula endibakwe zigenda wanabantu b'ettolo sente zandibataasizza ne bannayuganda mwenna sente zandibataasizza zizo zikola mulimu gwa kutegeka bivvulu bya kuwaanawaana Museveni na kumulangirira nga life presidency wa Uganda zezo byebyo bye zikola. N'olwekyo kakati ekituufu bannayuganda bakiraze nga bayitira mu bantu b'ettoolo nti ekyo ky'olaba ettoolo kiri mu bannayuganda bonna okwetooloola Uganda yonna. Kati abantu essuubi balinina mu Bobi Wine. Onaatera okuwulira nga abantu bamusaba ategeke sho mu Kampala waakiri mu bisaawe kkumi abataasi waakiri ebbeeyi y'ebintu ekke. Waakiri abamu banaamulabira ku TV naye abataase ategeke sho okuyambako okuvujjirira ku bbeeyi y'ebintu eyeekanamye nnyo nti obulamu tebukyasobolwa. Naye gwe ogabira ssente batambale mirundi n'obawa emitwalo ataano n'otikkakayoola mmotoka nnamba n'obawa amafuta n'obawa buli kimu ne bagenda nga bagenze kuyimba linnya lyo. Ebyo tubibagamba nti bikuleka bikuleka tolina w'oli osigala oli luuza. Bobi Wine ye bw'avaayo ekyo n'akyogerako n'alaga obulabe obukirimu eri munnayuganda owa bulijjo kijja kukosa nnyo nnyo nnyo. Naye weegendereze nnyo mu byonna eminyira egyo gyakusuuza gyandikusuuza entebe ewooma. Mu byonna weegendereze nnyo eminyira egyo Bobi Wine gy'olaba akusuuza gyandikukakkanya ng'obulamu bwo gibututte. Wandikakkana ng'obulamu bwo bugenze lwa minyira egyo gy'olaba akusuuza.